Bassentebe byalo okuva mu Kawempe division batabukedde poliisi nga bagirango okwenyigira mu kutulugunya abantu ba bulijjo. Bino bibadde mu musomo ogwateekeddwa aba African Center for Treatment and Rehabilitation of Tortured Victims SCTV ku Colping Hotel e Bwayise. Bassentebe bagamba nti poliisi ekoze kinene nnyo mu kutulugunya abantu ate ng'olugitwalira emisango egifutya nka bufutya nsi. Waliwo abantu abatambula ne poliisi nga balina emiggo. Badde bya black ne sunglasses nga za black. Abantu abo tosobola bategeera naye tubalaba ne poliisi mu kibuga omu. Tebakubye balina kye banoonya. Nze bwe mbanga ntutte omusango nkugoberera era ne nguwayo n'obujulizi. Naye era bikoma awo. N'osanga ng'omusajja atulugunyiza omukazi okufa n'okuwona naye nga bikomye awo. Babatuuza ne bagamba nti baba kansolinga nebidda era nebiddamu. Omuzungu agamba oyinza okutwala endogoyi ku luzzi n'ogituusa ku luzzi naye toyinza gigamba nti ndogoyi nywa maki amazzi. Dani Rubinga akiikiridde Samuel Nsubuga, director wa SCTV, agamba nti basomesezza Bassentebe 12 era ng'ekibawalirizza kwe kulaba ng'omuwendo gw'abantu abatulugunyizibwa guli waggulu ate era nga gweyongera bweyongezi. Buli mwaka tutera okujawo tegeterera bitwini 10 ne 15 era tubafuna tutambula mu makomera ga gavumenti tugenda mu bitongole bya poliisi yonna. Abasajja naddala ababeera mu makomera ndoza basinga okukwata abakyala bakyali batono. Mu kubaanukula, Deborah Masina Bukeera, RSS wa Kampala, agaddewo omusomo guno, asabye Bassentebe okukomya okusonga enno embitongole ku lw'omuntu omu azizza omusango era n'abasaba okukola emirimu gyabwe obulungi. Miza gwadumiza temugamba nti poliisi leka omuntu oyo as an individual olw'okuba etteeka tulirina abeere answerable tumutwale addemu nga nabukenya Deborah. Yomwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyang asambazze byonna ebyogeddwa Bassentebe. Tewali omuntu gw'oyinza okutulugunya mu mirembe eno. Naffe ng'abasirikale tumanyi anti waliwo anti-torture act, waliwo amateeka agaziza okutulugunya bantu. Evelyn Nalule yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.